Vivian. Chechinga weka. Waisewa. Goloza na iseo. Roza na iseo. Okola chiwani. Nkwegaidi situko ove wano. Yangu ove wano. Sima ilo bina za kulabi. Bwa bandabi. Kumayo zibwenzo okunteka. Zibuji. Tuva wano nkwegaidi. Agamanza okulemererwa nnyo nona wanganya okuyingira n'ogenda. Waisewa kutuuka wano kyembuuza. Goloza na kikoze ntya. Wandese n'ongana okuyingira munda n'enzira ye waffe nga olasobola kuyita kufuna magezi gonna gayingira. Chichi. Tawali aliyo ne babaayo kati otyaki. Umanyi obuzibu oyinza okunteekamu. Nyimiza bw'aba mulabye mulese wali abadde asiba nviiri ne mukwano gwe. Kiki kyonkoze? Mbayitako n'ennyingo. Omanyi kiki oyinza okunfiiriza? Nakugambye osooka olindemu. Nzise. Oli mwana muto gwe bafuga. Kumanyi biki by'ogenda okunfiiriza? Biki? Gumanyi ky'onteeseemu kati? Onjagaza kimuli. Sagala ontabule. Onkyankalanya. Nyamba buyambi tuve wano. Nze ngamba sivaawo. Tuve wano. Vivian, va wano. Sivaawo kyekingobya wanganya okuyingira n'enfuna amagezi agange ne nnyingira kati kyekingobya. Onjagaza ki? Sagambye nawe ojja kundaba edda. Ate kulaba dda. Vaayo nze ndaba ne firimu yange. Okimye eki? Nsigiridde ggwe. Chichi. Omanyi Pransa nsoli mu kuyingirira. Tetebinkwatako vaayo ne labye ne. Situka ove wano kwata ebintu ove wano yanguwa. Ndasa vaayo. Ne labye ne firimu yange wamma vaayo. Akazi obusinga jamu. Njagala okubuulira walinnya y'amagye. Robert, nze okulemererwa nnyo nonna kankubuulire. Tasobola kungana kuyingira. Kambuzo ki abakazi temutegeera? Gwamanyi bonna lwaki muli basiru? okuva wano sawa 10 Vivian, va wano. Otandise okunkyankala. Njagala nve wano mpoziko ku ssente watunda ekibanja. Lwate wakitunda oba nva wano. So kompayo ku ssente ze watunda obukadde obwa. Ngula toddamu kundabako. Tambule enva naye watali ekyo siva wano. Oba g'oyagala tambula ogende nze ondeka wano nsanga wano. Vivian. Sente zonsaba nze osuubira ngenda zijja. Tokimanyi bulungi nti nakola ne sente nazikola mu ebbago oyagala nze nzijjewo. Bw'oba wagikola. Vivian, obadde mwana mulungi mu kusooka naye ebintu byetandise okukola ebyekisirusiru bigenda kunkyayisa. Nkugamba omulundi ogusemba va wano tugende. Ate kino kankulage nti nno ntuula bulungi njirabi. Gwe wabireeta. Bwe tujja ffenna oyagala nkome ku mulyango toyagala nnyingire. Tusanga misobola okwerabira wala biki betasobola kukolera wabwe bitinokolera wala. Lwaki lwaki wamukwata n'omuyingiza muno mu nnyumba nze lwaki oŋŋaanamu? Nakugamba ensonga zaakyo zeesonyiwe saakunnyonnyola. Kati nezange muzeesonyiwe mundeke. Kale linde Nigeria kiggwe oba Kina Uganda oba kivaayo nze n'efirimu yange. Bwe kiggwawo tugende oyaga nkwegayirire bwegayirizi. Vivian, va wano. Bagwamanyi oba gweyamiza ebiweke by'ogwamanyi. Bwegenda nze ojja kunsangawo male n'okulaba kafirimu kange. Kusebo obugagga ntebuva wala. Sebo osobola okufuna ssente n'ogaggala n'ozimba n'enju yonna. Sebo nange ninamu kati. Etaano gyange. Guno gumu. 6 kitundu. Naye kaakati ssente zino ngenda zikolamu ki? Ngenda zikolamu ki? Oba nguleko nkana esimu eyaseereza nange mbeere nga bano abalonda omukyere? Oba nzitwale mu zzaala nzikubiseemu zizaale? Ate nakyo kikola. Nkapiito ngaggawadde ndi mwana muto. Naye anzitereke si kubanga nanduutwa abugwamu ate wuuyo babadde bamuwadde ekizike nkanziteeke wala ayinza okujja ssebo n'azeesibako. Nze kapiito sikwatanga ku ssente weziti bukyaŋŋambaawo kati guno omukisa gwenfunye gw'amaanyi nnyo sebagiraawo n'azeesibako bantu. Mukwana oli bulungi. Ndi bulungi nnyo. Ogamba otya? Ndi wano mukwano. Nange ndi wano mpumuddemu. Omanyi bino ebintu eby'okuzungwa eby'okupima abantu si byangu.
otambula n'otambula ogenda okutuuka wantu nga wenna nakanyama akuluma ate kati nze bwe ntuula wantu engeri gye nzunga mba saagala kuvaawo era nkooye nnyo nkoyedde ddala era kati ngenda tandika okukolamu massage ate ekyo kijja kunkolera wetaaga ka massage ekyo kijja kunkolera ddala kubanga nkoowa gwe ssebo okuzunga kitundu ku kitundu onoonya beepima ate nga obanoonyi nabo nga balabika tebakyalabika abeepima nanduutu tebalabika ng'era bw'obimanyi emputu y'abantu tebaagala kwepima otambula n'okomawo nga bwe wagenze nga mu nsawo temuli wadde akantu ngoba tokyabayita bulungi nfuba nnyo okulaba nga ndeekaana ne bawulira naye abeepima oba kiki oba nasanze ani ku makya gwe wasanze yabadde alina ebifu kubanga kapiito ntekimbanga kunze nenkera ku makya neŋŋenda okupima abantu nenkwata minzaani nendeekaana mujje mwepime abantu ne batajja naye leero nkyambuuseeko wabula nange nkyewuunyiza ekyo sikirabangako komawo waka nga nga sirinaamu wadde 10 egwezigamba nti nooba ziizino mmye kapiito baago bwatyo bwakomyewo nga talinaamu wadde sirinaamu abeepima babuze kaakati ate gwe gy'otambudde nkibadde kitya gyentambulidde nze nfunye emikisa nsanyuseemu osanyuse eki gyenvudde nga nsisanga kanso mu kkubo nga nteekamu ssente gwe ng'asooka nkuba omutwalo guguno kansa akwadde mutwalo omutwalo obutwalo bwe gutyo gwakuwadde kati mbadde ngulina kansa alimba kansa alina ssente ntayinza kwata mutwalo ogwo gukka n'agukuwa gwempadde munaye ate gwe sikoleredde nange nsanyuse busanyusi Abeno kansala bannange buli lwenzija wano gwe wuuyo bwe tolinako wantu woyinza kugenda nenkusanga nga toliiwo nensagaboko omulala mukyala kansala funako woolaga olw'olumu nzijengako wano nsange nga toliiwo banne mukyala namusoga n'amaka gange ate gago nekitegeeza nze siri nti ndi mulonzi wa kasasiro ngende ku kyalo nga nkuŋŋaanya kasasiro nedda omwami yampasa kubeera waka era nina kubeera waka kati nkitegedde bulungi amatugo tegawulira nzijukira bwe najja wano nakunnyonnyola bulungi nti ekyalo kino kyonna kimanyi bulungi nnyo nti gana amaka ga kansala oli mukazi ogenda kugenda wajja kukaza lujja kati lwakala ojja genda lwaki wesiba ku kansala mwesibyeko ntyabaze balo mwannyoko kitaawo tolina bw'omuyita gana amaka gange sigago mukyala kansala funa ku bwongo mu mutwe gwo ofuneko woolaga nze nzije nsange nga toliiwo ndabeko ku kintu ekirala sijja kuva okuba wano wange omwami yawasa nze teyawasa gwe si gwe yawasa lwaki buli lwajjano nfuukira ekizibu kyala namusoke sigenda kwekooya naawe nze sijja wowo saagala kwekooya naawe si bye byandeese ebyo njagala kansala taliiyo naye nno mukazi gwo munaye simanyi lwaki onneesimbanga mu buli ssaawa buli lwenzija wano taliwo lwaki onnemesa okulaba kansala oyo omusajja ffe twamulonda atukiikirire atukolera ebizibu byaffe atumalire ebizibu byaffe kyokka buli lwenzija n'omunkweko njagazaaki kansala buli lwakeera ku makya anywa kacyayi bw'amala emirimu gy'agikolera eri ku ofiisi so si wano wajja ozungira
ate nga ntuse ku office nga taliyo tebinkwatako gwe nno saagala kumbuzaabuza kansala atuli omukazi omukulu kansala tonvuma nno kuwaawaala amukyala namusoke nedda nawe nkuba nekuwa ne risiiti ekyo tekisoboka kansala era tekiribaawo kansala nze atali muloga atakukulumbye wuwo wamusibidde mu kisenge banyabo mwe mubadde mwagala tobuuza baana bange tebikwatako wamma musituke tugende tujamula njamula temutwala empisa embi ezannyammwe simanye senga mmwe wakali empisa embi oba omukazi yambeerera ki buli lwojja wano n'onvuma kiki kyo olaba nanduutu bakansala abo bafuna sente eziwera naye olaba kanso ku sente zaalina omutitimbe gwatuddeko n'afunako siringi mutwalo bwe guti n'agukuwa ate kati oziteeka mu nsawo zange nterese ate otereka zizo zange leeta tugenda kupulaninga nnoonye ebyokufumba zogenda okugulako ebyokukozesa ewaka ogambye tolina yadde ekikumi era sirina gwate mukwate nedda kutereka munnange ebyensi bizibu omulalu wakwera gwokolaki woolira nze mbadde nterese naye nga ddala okukasa tolinaamu yadde ekikumi nanduutu saafunyeyo wadde n'ekikumi sirinaamu wadde kwaga amaaso ago olabikirawo nti oli mu kunnimba olina ssente kapiira maaso ki gabadde ki sirinaamu wadde n'ekikumi yimukandaba obadde atolina ssente nanduutu ayagala kunjaza situka nkukebere otuuse naawo nanduutu okunjaza nze bbaawo olowooza nkulimba anti oli bba wange ekyange kiba kikyo ekikyo kiba kyange obunjazanjaza sirinaamu wadde ekikumi nanduutu wadde nkebera sente tezirabika oba sente zabaaki nazo oba ziringa muntu sente tezibirabikirako ddala kuba ogezaako okugamba nti kiki n'ogezaako n'ogamba onoonye sente nga tezirabika nfubye nnyo okulaba nga nnoonya sente ziganye nanduutu sente ziganye mbonjaziza olabye nnina sizirabye ntokirabye nkasita ngweke nnyinyi ensawo ozeekeberereddemu nozula nga temuli akati kyoba olina okukola njagala otetenkanye sente ezo sinze nzifunye naye era obuyinza obuzitematema bwange naye leero kambukuwe ozitemeteme bulungi nnyo ogulemu ebyetaagisa naye fuba okulaba nga kufikkako balansi ate okimanyi buli kimu awaka tekiriiwo kati zino ze sente zengenda okozesa waba tewaffikka genda oyiyeyiye okekkereze kubanga n'enkya nanduutu tulina okulya era ku zino anti ensonga lwaki banoobwongo nsiiba nkigamba banoobwongo nze kanjira ndaba nkatuuni wano nga bw'oyiye ebyekyokulya yanguwako bambi yanguwa nze njala yannumye dda yanguwa wabula bannaye ndiko omusajja amanyi ndi falalooza sente sizirabye n'alyoka ŋŋamba nti bamama Robina bazze wano tebamulekedde yadde ekikumi kyokka nga bamulekedde ekyetaano akimpe n'agaano zimpa naye abasajja si bangu seba azikutta azikwese kati ambuzaabuza mbu talina yadde ekikumi era kano akange kaalabyeko kaali mu kutematema nga mulabye ne ssente nnyingi alowooza mbadde siraba kale nabadde mbanyiigidde bya bwereere kumbe bambi bandekedde ne ssente nammatiza nga we batanneetaaga bankoowa kale kansooke mmussa akasiriso ndabe kyapulaaninga bw'alaba endigokkoteko omutwe amanyi eba nsiru